agava e Canaan ewa pastor Aloysius Bujingo amaze banga dene ngavuma president Kyagulanyi abakiriza atino bamutabukidde abambuuza ensimbi zaabwe bulijjo gyaziteeka zebadde basonde banga dene ez'okuzimba Canaan. Anti webutuukidde leero ng'esigadde just ennaku mbale zokka olunaku mulindwa lutokere yabasuubiza December 2023 bagenda okubanga baggulawo kkanisa eno emanyiddwa nga Canaan Land, wabula bagenza okutuuka olwaleero ng'ennaku ezibulayo ziweddeyo naye nga tewali wadde ettaffaali n'erimu eryayiriddwa, tewali wadde ddole y'omusenyu n'emu eyayiriddwa emakerere, tewali wadde akasawo ka sementi akaleeteddwa mu kifo ekyo, kati nga babuuza nti ensimbi zamaze ebbanga eddene nga basonda era ze yabasuubiza nti mu 2023 kanisa ejja kubeewedde ensimbi zaabwe ziriwa aziteekawa azijeyo, era ono bamugambye nti agenda kubawulira akagenda kumujjuutuka ensimbi zaabwe bazaagala bakooye okubanga basabira mu bisooto ne mu butenti, kyokka ate nga bamaze ebbanga ddene nga basonda ensimbi omuzibu, ate nga Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine eyaakajja just myaka esatu gyokka yaazimbye amaka masufu emakerewe nyini n'oli we baagula ettaka kyokka tebalizimbako. Nti bandibange ettaka lino baaligula nga Museveni yali badda nga lyali lya Museveni gwe baaligulira mu nsimbi zaabwe ate abakkiriza kyovula Bujingo aganye okuzimbako. Kale katubifune omanye nti nno ono yamalula yandiba yasiridde dda abantu kati babuuse. Tugenda kukuŋŋaanya, tugenda kwogera n'abantu Katonda ateeke obuvunaanyizibwa ku mitima gyabwe. Omwaka gwa 2023 December nga 3 mulumu kuba kunyola kisumuluzo nga tuyingira, ate era deadline gye twasetinga eggulu lyali giri, the heaven is already registered the dates. So enkya ku makya keera ng'okiina ku mutwe sente zo ziteeke ku akawunti ekuliraanye ffe tubenga tukola ekintu kimu kyokka kwe kuleeta accountability ku Sunday. Mukama andaga kirala ate naawungamba kirala. Mu kusooka wagamba nti December nga 2023 omwaka gwa 2023 guno gwennyini gwe tulimu mugenda kuba munyola kisumuluzo nga muyingira nnyumba ya Mukama mpya. Era n'ogamba nti n'eggulu lyakonyeemu dda stamp lyakonfamize dda date kwe mugenda okuyingirira ennyumba ya Mukama. Kakati ate bwe tutunuulira olwaleero December abuzaako omwezi gumu gwokka date gye watuwa okuyingira ennyumba ya Mukama ebuzaako omwezi gumu gwokka, kyokka n'omusingi tegunnasimibwa. Kati ekibuzo kiri kimu, eggulu lye lyalimba oba ye ggwe yalimba ku lw'eggulu? Kubanga ekigambo kyo tukitwala nti kye kigambo kya Mukama. Engeri gy'oli omusumba buli ky'oyogera tukitwala nti Mukama Katonda yakyogedde. Katonda ye yalimba oba ye ggwe yalimba ku lwa Katonda olw'ebigendererwa byo? Abantu wabagamba bongere mu speed mu kusonda ssente oluvannyuma lw'okuba wa date, era abantu bonna ne bagamba nti kye twayagaliza embazi kibuyaga asudde. Singa amba ngenda Namugongo naye n'entambula n'entuuka ennaalya ne bannengeza nti waliwo Namugongo, nnyongeramu amaanyi mu kutambula wadde nga mbadde nnafuye kuba mba ntegeezeddwako nti tunaatera okutuuka tubuzayo eddakiika mbale okutuuka gye tugenda ate nga tubadde tuva wala. Kati abantu we wabalengeza ddeeti kwe bagenda okuyingirira ekkanisa, abaali bakasonda bayongeramu amaanyi mu kusonda kubanga oba wadde ddeeti nawe balaga nti omulimu gunaatera okuggwa. Naye n'olunaku olwaleero omusingi tegunnasimwa ate oli mu kubagamba basonde ssente endala. Kati ekibuzo kiri kimu, Pentagon eyo nga bwenjira bapulaani yaayo egenda kuzimbibwa mu mwezi gumu? Singa omuntu akeera n'akola deadline ey'okuyingirirako enjuuye oba ennyumba ya Mukama oba ekintu kyonna ky'abadde asondera, kitegeeza nti alinako w'atuuse mu kusonda, kubanga toyinza kukola deadline nga toyinaako w'otuuse mu kusonda. Naye ekyamazima okuva lwe wakola statement nti December 2023 omwaka gwa 2023 nga gwe guno gwennyini gwe tulimu tugenda kuyingira ennyumba ya Mukama, tugenda kuba tunyola kisumuluzo, era n'obagamba nti n'eggulu lyakonyeemu dda stamp, nkyukakyuka kyeriwo. Bujingo, osobola okusiriwaza abantu abamu ebiseera ebimu naye tosobola siriwaza bantu bonna ebiseera byonna. Kakati omusajja ate asetinze deeti mpya nga bw'ogiraba mu posta awo
Mbu ya kusondela kwa sente simanyanga ya sande kusaba kusaba sinzigu okusondela kwa sente okuzimbe nyumba ya mukama. Banango oluyimba oluta kwa ruta maa. Oluyimba lwa kusonde nyumba ya mukama jitutala banti omusinji kwego. Lulinganga oluyimba lwa sisiri. Banange ka sisiri tuwaka koye. Abantu ne wankubadde babera basiru. Neto sobola basiri wazabo na ebanga lyo na. Ne wankubadde byomusiru omugezi yalia. Ne kumurundi guno omusiru aganye omugezi okulia ebibye. Omusiru na kumurundi guno aganye omugezi okulia ebibye. Singa nkusondela sente nga ugenda kukuba mbaga. Amini singa nkusondela sente. Nche nyumba egenda kukuba. Neta andiko kusondela sente. Nenga silaba nyumba bojizimbe indala. Oba bojidabiliza. Chokate jebufu deko ne mpuliranti. Wakubye mbaga. Chitegeza nti zino sente ze nasondo okuzimba mwe nyumba egenda kukuba. Ateze sente zoko ze seza. Okukuba mbaga. Chokera stilu afute mbaga. No jano okula statement. Ndaloba no jano okula kusabu okula. Laba nangi. Munyambe. Musondele koku senti. Enyumbe genda kunkuba. Tucha asonda baganda bangi. Zilise mwa asonda. Zichaliwo. Nenga tetulaba. Nchuka chuka. Yavamu senti. Zetu asonde. Chibuze chilachiri chimbuji. Neba baba gagaba Drake Rubega. Basudiru Rupaleria. Baniba Robert Kayanja. Enyumba zeba sulamu. Wallahi sene tebazi kwa atarumbu. Tenyumba ya sulamu webesto obu umbibutamu. Oja kwesa nga ya jita andika nobu kadechikuni. Umusinji nebasi maneguba au. Na aletena la natekako. Kati gwechimuzo chilichimu Bujingo. Olinda sene tezo nasi mele kuwele otandike. Ere chilala tulina womeka. Ngatona tusaba tukwongerako. Soko tubulire tulinawo sente mmeka. Singobe era chaimani w'omukolo gw'olumbe oba ogw'embaga. Buli lwe tuba tusonda tuvaawo tubulide tulinawo sente mmeka. Era inikesta tuzzeemu kufuna ndala zino zigula biki Bujingo. Olinawo sente mmeka era z'olinawo abantu zisobola batuusaawa. Ebyo omusiru omugezi yalya naye lunaku luno omusiru aganye okulya ebibye. Sente abantu zeba asonda. Wazizimbira musuzani makule nyumba. Nozimbira suzani makule nyumba. No yongera ko sente ndala no gena no chale wapu. Kakati tubadde tutesa. Okuvalu chiri ndi toina jokola. Yesu yalimu bazi. Gotoina mulimu. Okuvalu chiri ndi toina jokola. Chitegeza sente zali zimbye nyumba ya mukama. Ze wakoze so kuzimbira musuzani makula. Enyumba ya matiri wona. Kati wawo cha uli lanti ochari kumulama go kuzimbe nyumba ya mukama. Tunda loji ze wazimbezi za Suzani Makula mwasu wa go itamaka. Olete sente zizimbe nyumba ya mukama. Mumwezi gumu achara ogenda kuswala. Ogenda kuswala. Kubange miaka kumi osondera nyumba ya mukama. Bwalaba bakende do kusonda. Ngate kugoli mwetavu wa sente. Noba kuba akalimi nti Desemba 23 mwaka gwa 2023 tugenda kuba tunyola kisumuluzo ne bongeza mu speed mu kusonda kati tubuza omusumba yatai na bunabbi oba katonda yatamu wa bunabbi omusumba ngambo tenti ngenda kusabira ogaggawale omwako ogujjja kuba ovuga iyo kitwale mu linnya lya Yesu naye nga ne sente zenkuwadde. Ne date jompa de. Olemele do kutu ukiriza. Ngato rede sente weziri. Walimbira mu date. Ngo rede sente weziri. Takati tubuza. Olimu sumba wanabati ataswana kulagula. Date kona ingiri na nyumba ya mukama. Olimu sumba wanabati ataswana kulagula kuzibu tufu. Mchifomu tude mukama. Ngatene nyumba. Yali ya kuzimbirwa mukama. Usabireze mponobu avu. Osabirenze mpona ama gombe. Chituwale mulinya lya Yesu mako gujo gena kubeira na amaka. Chituwale mulinya lya Yesu mako gujo gena kubeira ne mmotoka. Chituwale mulinya lya Yesu mako gujo gena kubeira buhoti. Nge chifumu ngambi nanti chituwale mulinya lya Yesu. Choche nini ye chifu. Chare mochitu wala mulinya lya Yesu. Choche nini ye chifumu ngambi nanti chituwale mulinya lya Yesu.
Chale mwokuchituwala. Mulinya lya Yesu kati ensonyo zifuddo obusungu. Abantu bakubuza accountability osindise full figure avuma bavumi. Eno sika yumba. Muve mbyeti siru. Mwemulake kulowoza. Ntene nyumba. Yegena kuzindiwa nga kayumba. Chovolaba. Omusumba. Aludewa. Abantu abakubuza accountability. Labanu namasinyazi wigagenzi. Abantu abakubuza accountability Bujingo. Teba kubuza. Kukayumba. Wabate bakubuza accountability ya kayumba. Bakubuza accountability. Eye nyumbe nene era nabo gye basondera kubanga nabo mukutandika okusonda basonderanga nyumba nene yensonga lwaki abamu batekanga mu dollars amalu jako katenize funa wana kulaiti mulindeko nchasomera kasajja yangu yensonga lwaki watekawo dollar accounts abantu basondereko sente kubanga bali tebagenda kusonda sente za kayumba oba za kakanisa kanisa bali basonda sente eze kanisa gagadde eze kanisa ruvo okwaya kati bwe batandika kubuza accountability no sindi kono omusiru kisusube ya kalokoke yali yetundire nansa egaya egundi salama lodi ewakulekana anenya abantu ababadde abalokola okuvedda nedda ababanja accountability mamulowoza kano kagenda kubaka yumba kano tekagenda kubaka yumba nabo tebasondera kayumba wabula basondera nyumba Bujingo wallahi bera ko nensonyi nti omuntu bwoba omufera lekanga watiristi kugapu ya mazima amatono tono mwana atolokera kitegeere nti omufera naye kwa omuntu oyagala omufere obulire munda mu bufere bo kyokka ate bwakubuuza nti ye naye kino ate munaye ng'osindika ba full figure because gwe tolina kyakwanikula full figure wakagende wa Bujingo ababanja Bujingo accountability bamaze naye emyaka egisoba mu 10 kubanga bava naye ku bativale ne Bujingo yennyini talina kyakubaddamu yensonga lwaki ali mu kusindika ggwe ataina kyabimanyiiko omuwolereze fetulinze kimu ng'ennaku z'omwezi 2-3 omwezi ogwa December omwaka guno gwennyini gwe tulimu 2-3 tugenda kuba tunyola kisumuluzo senga tulemu okunyola ekisumuluzo ku deeti emumanyi nti ono muferi ono abalimba nti ayogera ne Katonda kuba yagamba n'eggulu lyakoonyeemu dda stamp Katonda yakonfaminze dda deeti kati tubuuza Katonda ye yalimba oba yeye yalimbira mu Katonda era bulijjo byabagamba nti Mukama Katonda yabintumye oba Katonda yandoosezza oba bannange nakozebwe nti bibeera bituufu nga n'ekiro eky'ennyumba ya Mukama kyagaanye okubeera ekituufu ngenda kusabira ozimba amaka ekifo mwasinziira okusabira nga kyo kiremeddwa okuzimba ekkanisa eby'omusiru omugezi yaalya naye si budde bwonna kati omusajja asetinze deti endala era basondere datata ne datata si leero ndowooza owulira bulungi ebigambo biraka bigenda bisoba Bujingo abantu balina bazibuka amaaso bagenda bamutegeera bagenda bamanya ekituufu kyeki nti nno badde bwe gibatambulira mu kizikiza bya bulimba kwabba ku bubbi sente zaabwe bo beegaggawaze bo beyagale bo bavuge emmotoka ez'ebbeeyi babeere n'amayumba ag'ebbeeyi naye ng'ate be bayita endiga zo zongera kubonaabona zongera kusiwuuka zongera kwambala bwe bwebikidde ku migongo bo nga beyagala bebejata bebali ebicapere ensonga nno zikalubyemu zongedde okuwanika amatanga situmanje bigenda kugwera naye ffenna tusabirigane mbaagala nnyo mwena gye muli mubale kubangawo mukama watunasaba bankuumire tujja kuba tudda mutwogera ebigambo mweraba